Balamusizaako kansubira nti muli bulungi. Amanya nze Judy Ssemugabi Bakyayita era leero nga nziza okubasomera ekitontome. Ekitontome kino kyawandiikibwa nze mwennyini era nga kiyitibwa Omwami Wange. Omwami wange atya Katonda, omwami wange twagalana era omwami wange mwesigwa. Mwami wange mulungi, mwami wange mukozi, mwami wange wakisa era omwami wange muwulize. Omwami wange ye mukwano gwange, omwami wange ye musomesa wange era omwami wange ayaniriza buli omu. Mwami wange mukakkamu, mwami wange muyonjo, mwami wange muyivu era omwami wange tayomba. Omwami wange ye mukuumi wange, omwami wange agabula abagenyi era omwami wange wabuvunanyizibwa. Mwami wange takweka, mwami wange wamazima, mwami wange muwombeefu era omwami wange mugumiikiriza. Omwami wange ayagiriza buli omu, omwami wange abuulirira buli omu era omwami wange asomesa buli omu. Mwami wange muteefu, mwami wange muyambi, mwami wange mugenjufu era omwami wange takayukana. Ekyo nno kyekitontome kyange kyempandiikidde omwami wange ku lunaku luno olw'abagalana. It's dedicated to my husband Ssemugabi Bakyayita. Mwebale kuwuliriza kansubira nti nno nammwe kibanyumidde. Sigadde ndi Judy Ssemugabi Bakyayita. Akoome.